Yes, mukasi akantwolekedde kyatweseewo olwaleero, tugenda kwolekera pulogulaamu eŋŋanzi weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one, ng'ekutuusibwako n'abakyala b'omukwano Opushifa Nakawombe. Njagala wekanye. Bannange, ndi musanyufu, ate nze mummanyi bwe nzija nga ntaddeko smiles. Ah, jasi bino nga bya ssanyu. You know that moment, that feeling when you're changing lives, when you're creating happiness, nga tukola legacy, ate nga kikolebwa nno si ffe ffekka. Ekintu ekyo kikolebwa iffe ne bafollowers baffe aba wano ku YouTube. Munange, nkomyewo, ndeese surprise, ate gwe ndetedde surprise mumumanyi. Naye naawe oyogera nnyo. Banaye, gwe tuletedde surprise mumumanyi, mwamulabako. Ndeese surprise eri Nazaala. Mumanyi, omanyi nze omuntu bw'ateewa kitiibwa, nange sikyayagala kimuwa. Obuntu bulamu bwampeddemu. Mumanyi ekiwala kiri kiri ekikyala ekyatutuma surprise, nekisooka kinyiga essimu nekiteekamu bukoodi mbu kivume nga tebakiwulira ddoboozi. Kyaŋŋamba bwe twakijjaako, bwe twakisinkana nga kitutuma, nekigamba, "Nze sibiriimu ne bw'otankwata, naye gwe twalayo, nja kuwa obubaka." Nekimala essimu nekinyigamu ekyetuninga, oba bwe buyita batya obwo bu effect, mbu avume nga tebamuwulira mbu yavuma. Yannange, munange, tuleetedde Nazaala surprise. Waliyo muzira kisa eyavuddeyo n'agamba, "Shifa, ddayo otwalire Nazaala oyo bambi ka surprise, afuneko ku birabo ebitali byakumulangira, afuneko." Naŋŋamba, "Tetuganye Shifa, nti watugamba sukaali amusigaze n'omuceere gw'onaabisasula," which I did. Kyaŋŋamba oli ebintu yabiganye, kitegeeza aba yabiganye gwe yabitutte, mpa ssente zange. Ah, neŋŋamba, bannange, omanyi wabayo abantu abamu nga tetuyina, naye emitima gyaffe migagga. Neŋa okay, sukaali akasawo 25 kammeka, omuceere 25 kammeka, obuntuntu. So nembubala nemugamba, "Ziizo, genda oli onyumirwe." Bagamba batya? Abalabe baffe bakkute babongoote. Nemugamba, "Genda oli obongoote." Omanyi nze kati nange ŋŋenda empola, ndi mukoowumu, nakooye. Kati munnange, mba ndi awo ng'omuntu omu muzira kisa ŋŋamba, "Shifa, ddayo ew'omukadde oyo tumusanyuseeko." N'abalala bangi baŋŋambye bakyajja, naye munnange neŋŋamba, mukadde katujje tumukolere ka surprise. Mugenda kalaba, era nga we are nearby, twavuze dda, tutuuse, tugenda mu surprisinga omukadde oyo bambi mukazi wattu. Naye nze neewuunya gwe n'obeera awo, naye mmwe mumanyi nti abantu abamu tebaagala mirembe na ssanyu. Kati ndabira ddala yaani Jovia tayagala mirembe na ssanyu mu nsi. Kwegamba bw'aba emirembe yagifuna mu bufumbo gy'ali, yasalawo kwetabula. Waliyo okuba nga omuntu weetabula, kati ye yasalawo yeetabule, naye tewali buzibu. Buli omu, munnange, gwe siga ensigo yo nga bw'ogyagala ogikungulamu. Gwa nti abamu mwagala, oyagala osige binyeebwa okungule bijanjaalo. Kati naye kaasiga ekyo kyayagala okungula, ffe naffe tukole ebyaffe, tugende mu maaso. Waliwo nno jasi, waliwo gwe n'aba comment yagamba, "Kale singa ebyo ebivumo babinvumidde nazaala wange." Wamulaba gwe yamuŋŋamba, by the way, n'agamba singa babivumyemu nazaala we. Kati nga ffe tudedicatingira abantu, n'oli akayimba nonga akayimba nkakudedicatingidde, ye ebivumo ebyo yabidedicatingira nazaala we, nti singa byali bigenze eri nazaala we. Anyway, obulamu bwe butyo, munnange. Naye nze ono nange nagamba, enough is enough. Munansonyiwa, ninza okuba nava mu mbeera ku Jovia ne mbaako nange obukambwe bwe namuteekako. Ne bannange, omuntu naye akoowa, nange ndi muntu, omuntu atamwa, mukitegeera. So katugende tusurprisinge our sweet nazaala. Nkozi baŋŋamba ayinawo kitabani kyakikuwe. Yagamba atya? Ndaba naawe oba neetega. Yagamba atya? Naye banaye, oguwala ogwo gwagamba, gwagamba mbu ndaba naawe simanyi, olayika weeyogeza mbu yampadde kitabani kye. Bannange, oguwala ogwo, naye nga come with me. Tugende tusurprisinge our sweet Nazaala. Ffe tuliwo creating a love and smiles, tuliwo kuzaamu bantu maanyi na ssuubi. Kati mmwe mukole ogw'okwonoona, mwe musalawo okubeera basitaani. Ffe as we bring back those hearts mu ngeri gye tuba tusobola, tuzze emitima gy'abantu, tuzze abantu benyumirize mu kwagala, mu mukwano, abantu bafune hope, just like my name. Naye nga mbajjukiza nti gwe wenna omukwano alina omukolo gw'oteekateeka nga weebuuza oddewa, tolowooza walala wonna, just think of Hypex Studios. Ye bakuba ebifaananyi ebirungi ennyo ddala, bakwata ne vidiyo z'emikolo gyonna gyonna, emikolo gyonna gwe gyonna gyolowoozaako nti mikolo, babayise Hypex Studios. Bali located at Najjanankumbi near Cobins Motel ku Busabala Road. Obasanga ku 0754192434 oba nobasanga ku 0789343802. Babayise Hypex Studios. Katugende eri sweet Nazaala. Fe tumuyita sweet Nazaala. We want her to feel that love. We don't care ku nsobi za Nazaala ze yakola. By the way, I myself, I don't mind bw'aba simanya yakola ati, simanya yakola, saagala bigendamu. Ngenda tunuulira byono byakoze kati. I don't want to go back to simanya yakola bwati, ate simanya omukazi oyo bwe nabeere ewuwe. The fact that yakukkiriza obeere ewuwe ne mutabani we n'abalabirira, I don't want to know the rest. I don't want to know the words you exchanged in like during that moment. Naye the fact that she welcomed you ne mulya ku mmere emu, so I don't care ne bw'anaabiŋŋamba atya Jovia nti omukazi oyo mubi, kaakola kati, ate nga eggwa ntumye oli muvuma. Kati ffe twagala bantu batunuulira future, kutereeza future, so si kwonoona mu maaso. Wali waakajja mu nnyumba ye n'ogamba yali mubi, kati obudde buno ozaddeyo abaana, so oyagala oba obubi bucontinuinge? Ye gwakivuga obubi bucontinuinge, oli mu kumenya famire. But abakazi abo baba bajjawo bawasa. Ate munnange nze neewuunya, jasi omanyi kyensinga okwewuunya munnange, ate abakazi bwe batyo bafuna obufumbo, ffe ne tubeerawo ne batulekawo. Bafuna obufumbo ne babatwala. Ye era nga bw'okiraba bwe kiri ewooyo, kijja ate kufumba. Omanyi, I think some men love drama. Abasajja abamu nga bwokera n'ozaala omwana n'akola drama oba n'akufeelingisa nti wazaala omwana. I think some men baagala drama, baagala that feeling of kituufu nafuna omukazi ewaka siriwo omu nga baba. Kati how can you look at someone ng'ayawula, amenya amenya family? Okay, bw'aba nazaala yali mubi, gwe okozeewo ki okutaasa obubi obwo n'owumbirira? Kitegeeza ffe tugenze naawe, obubi tulabye bubwo, gwe atusitudde otuyitiremu ovume nazaala. So come with me, tugende tulabe ku nazaala, tumubuuzeeko. Since then tubadde tetuddanga, tulabe bwali n'obulabo bwe tumwetikidde. So we love you so much. Mungoberere. Maama omulungi, maama wange, bannaaye nkomyewo. Kale sweet wange, eh, oli kuwaata ate bane buli budde mbaza budde bwa mmere, kirabi budde bwa kufumba. Kale munnaaye, kunze nzize ntya nga ŋŋamba bannaaye maama talowooza nti nonange era bantisse bukambwe bwa luli, kuba teeka ku birabo kwaliko obukambwe n'obuki. Bannange, naye ng'obaddeyo otya? Male nakutereera tunyumye. Tugenda nyumya, naye kansooke nkuwe surprise. Nkuleetedde ekimuli ekyo munnange. Ye kansookere mu surprise, nga saagala tusooke kudda mu byannaku. Kansooke nkuteekeko ne kano, saagala tusooke tudde ate naye tugenda binyumya. Kale maama. Naye kansooke nkuwe ekirabo ekyo. Neyanziza maama. Ekirabo ekyo mukwano. Ah, nyina ne surprise yo wano nno. Eh, maama. Eh? Mm. Kozi eriwo essimu yo yeeno? Essimu yeeyo, yeeyo essimu munnange gyenasigala. Nange ensumbuwa. Waliyo muzira kisa. Ah! Waliyo muzira kisa yalabye essimu. Bannange maama, neyanziza mukwano. Nagamba ayagala onyiga oseereze bwoti, oseereze bwoti. Nzaani maama, nzaani? Giggulewo. Muzira kisa yalabye nagamba maama mumuwe Shifa. Kankuwa oyiye kyoba owa maama, ko nze maama era essimu agyetaaga. Njigula nze nkankakwatireko nkitegeera nkankana ngamba bannange mm. nze ani kituufu ddala kituufu yiiyo maama ah oseereze okwate bwoti onyige bwoti bannange maama mm, ddala nga yange yiyo yange yiye yiyo nze maama iye nze nyazaala nyazaala gwe yiyo ah. nze ngenda okuseereza olubaati ah. yiyo giteekeko bulungi wano maama nga yebale mm, mulimu ebirala kyaja eno simu yo eno lisiiti ye ey'essimu yo lisiiti yo gitereke bulungi nga neyanziza mukwano nga neyanzeege ah. maama nadde simanyi mannya gakuteekako nendekawo ewagenda erinnya ye nataddeko ki neba nataddeko n'okufukamira maama webale kyaja nga neyanziza neyanzeege amiina nange nakusanyukiddeko mukama akuddizeewo webale kwetikka webale byonna kulowooza kanyiga muno bwe bati ne tuteekamu layini eh. oba tugiteekemu kati tugiseemu tugiseemu hmm, giseemu tewali buzibu Isaac nyambaako muteeremu egendeko bulungi ng'otaddemu ne layini ye nga neyanziza maama mwebale kundowoozaako simu yo bulungi nnyo eno gy'olaba oseereze ah, yambuuziza maama anaagisobola oginyiga nja kugisobola eh? nja kuginyiga maama maama nja kugisobola olabye mukama byakola mukama nga akola hmm, banange zabadde n'akasimu nenkiyitana n'akasimu eh, bakakulangira oba nako nebakanangira ne bakola batya eh, maama kano kakava k'emabega Isaac kateekeke kagibikke bulungi hmm. nga neyanziza mukwano webale hmm. kwetikka webale kundowoozaako bannange eh. Eh, bannange hmm. omwana yavumanga ali mu ebirowoozo alowooza eyo eh. nakulangira mbu awo nga bwe wasiraana bwotyo laba muzira kisa gye baavudde n'agamba nti gimuweereza essimu eyo n'agamba muwe anti bamulangidde essimu neyanziza maama munange mukama alina byakola ebibye amiina kyembadde sisuubira munange nendabirawo nga nti waliwo neyansuubizza katulabe hmm. munange bw'anaaba atuukirizza hmm. omanyi olumu mbasaagala hmm. kwogera bitannaba n'agamba nti bamulangira akafumbiro awe mwabadde mutudde n'agamba kayiye atetenkanye kyanaaba afunye tukaddaabirizeemu akafumbiro ako ke bakulangidde katwongere okusaba obulamu balamu nange mukama akole kuba yasinga okumanya era n'agamba nti maama gwe towuliranga bubi mm. kubeera awo babyakulangidde mm. obulogo babyakuvumye mm. eh, ah, ah. kasita wamukkiriza n'omwaniriza nze sikyabirumirirwa ebyo nnyo eh. kubanga nze omubi nze nazaala gwalina omulungi eh, ate bonna baana maama azadde abazzukulu alibatwala wayi mhm. era bana abaana ba mwana wange eh. era wano awabi eh. awanaku awali watya nze omubi era nze webale nnyo nze jjajjaawe mhm. bwe yakirabirawo mu ntandikwa mhm. ng'alabye obubi bwo n'obulogo bwo mhm. lwaki yagenda mu maaso okuzaalawo abaana webale nnyo lwaki teyafulumira awo kati naye mulogo kitegeeza naye mulogo kitegeeza naye yatunula mu bulogo bwe ng'ajja sobola obulogo obubwo webale nnyo n'alumba ng'amaze nze awo sirina mm. kyenyinza kwongerako kugamba nti oba kino oba kino mm. wabula mm. mukama ye alaba okitegeera obulogo bwe ye bwagamba nze bugenda kuddira ye ate mm-hmm. okumaliriza nga ye mulogo olabye mukama byakola banange maama webale kwetikka munange neyanziza eyo esimu eyo maama banange nenumya kano nako maama kavangako kano akantu nekagweri kati bwoba onakubira omuntu hmm. olina okumala okunyigawo oti amapeesa nonyiga amapeesa nogaganywere webale nnyo ye nno nange nga sulisi olwo nekalyoka ganywera eh. nolyoka okiyita nakakati wano hmm. netiwaka nga teraga hmm. nogamba yenkoze ntya mukama banange ekiwala ekyo kyandibirabyeko nekiraba akasimu kano nekiraba neeno mbwera ebintu bizeeyo sebo kyankubira nkunyumizaki obize eyankubira naŋŋamba hmm. ebintu yabizize omuzizi azimbya ttwe oza nange nabimuwadde era nga sinza yagala ennyo bimuwa tabigwana hmm. n'amala naŋŋamba hmm. kati mbikubanja abibanja gwe eh, aa nemuwa nze seereega kubeera nakikola nkiraba Hmm. nti kitwale maama sukaali munywe obitwale nti nze abikugulidde hmm. naye nasooka essimu ye oba anyigamu biki okukola akaloboozi Alina bye yanyiga mu ssimu, akola akaloboozi, wannawuli ayogera bulungi, anyiga oba nayogera ng'akaana akato. Babikyusa munnange. Babikyusa. Ndiwulira oluusi. Naye Abazina bannange. amanyi babyogera oba babikola batya, nange simanyi. Manyi nange engeri gye mbadde nina kano akange akatono. Nze sibitunulamu. Kati byonna obeere wali ku Bannange mutimbagano, maama, WhatsApp, bannange biki. Kino sikitegeera. Eh? Sikitegeera wabula Mukama yakimanyi. Okitegeera. Bannange. Neyanziza mukwano. Amiina. Neyanzeege, mwebale byonna. Mwebale Kalayini kwetikka. Kalina kogga ne bakasala, babiyita micro sim, eh? Eh, ne Okitegedde? bakasala. Wabitegedde ebyo? Mulina ababikola mu katawuni wali? Mu katawuni kale era tujja kubirondoola, bajja Mujja kubikola. birondoola. Bajja Bakasala kubikola. bwe bati. Basalira nga 5,000, ebakakendeeza ne bakakutuulizaamu bulungi. Kati ggalawo Isaac. Essimu ye tugimukwasa, ajja kgenda abikoleko bulungi. Bannange, Mukama nga Olabe mulungi. Mukama byakola. Nze Mukama byakola, nze nasanyuse. bannange simanyi kyenzizaako, wabula ye kennyini Mukama yajja okubiggulawo byonna. Era ŋŋambye Ebyo kangwe byemuddire. Bugwe, simanyi oba nkusanga, essimu yo teyitamu. Anti Ne bye ŋŋamba bwe oba buzibu bw'essimu, naakusangawo, nga bwe mpulira buzibu essanyu nange bw'essimu. linzita, njagala ogende mu Christmas nga Nga nange nseereza. Oseereza. Yeah. Nze ani? Okitegeera? Nze ani aseereza? Era nze Maama? siina buzibu kudda, era abantumye bwe kuba kukomawo nga era nga bwe gambye nga nsituka. Kati kano ii lwaki okata? Enkozi bubula. Kati layini tugenda tugizizza muno, Isaac, ereme kubula. Kiyiza muli mukakadde. Mukakadde tugenda tugitaddemu. Kati kano bajja kuggyako kakava kano ke kafumita muno wano okweggula ne bateekamu layini. Kati layini ngira ogizizza muno Ogira ereme ogizza kubula. mwako. Bannange, kino nga kiyitirivu. Erina Bannange. eryanda. Eryo N'eryanda eryanda lyennyini nalyo libaddeko kagundi karabba bag. Bannange, bibadde byansobera nga Bannange. sibitegeera, wabula nga ndiwo obubeezi. Yeno essimu yo. Kulaba, Kati bannange neeyanziza, Cameras. neeyanzeege banne, neeyanze bameka, neebaza Sifa ayeetisse. Bannange, neeyanziza N'abalabi mukwano. ba Shifa N'abalabi ba Shifa. batugoberera. Bannange bonna bonna Kwe mbeeyanza. yayagala akuswalize. Awo Bannange neeyanziza. weyateeka omukisa. Awo we yayagala okuswaliza awo. Ayagala okunswaliza. Mukama we yakola ki? We yakolera omukisa. Okitegeera? Neeyanziza mukwano, neeyanzeege munnange, neeyanziza. Mukama yeebale kukola mazima, Mukama yeebale kuntunulamu, Mukama yeebale ku eba nagamba nti yasimanyi nakumanya okusinziira nga bwe nsanyuse mukwano, nsanyuse nnyo. Ye nnyabo. Webale kwetikka, webale Amiina. kulowooza. So tuli wano Webale. kuzzaamu essuubi. Maama. Tebikugenda ku mutima. Maama. Kuba nkulaba oli mukyala eyeefaako, eyeekolera emirimu gye, Nnyabo. akeera neweerimira n'okola biki. Kituufu. Toggwamu maanyi, toggwamu ssuubi, Maama. kubanga ffe tetwandyetegedde, tetwandikulabye. Era. Naye yantuma angatte mu lutalo nzije tukole ki, tukutabukire. Kati mukuntuma tukutabukire, kati Mukama aleese kino. Aleese. Kitegeeza n'ebirala bisobola Amiina. kujja. Katwongere okusaba. Kuba Mukama asobola. Asobola n'entalo zonna n'azimalawo. Amiina. Nayagala akuduulire, akulangire, akujjukize. Akafumbiro ne mugamba effumbiro liryakuza. Yafumbirangamu emmere. Liryakuza nebba. Nebba. Ate yenyini naye yabeera neyafumbangamo. Lwaki teyasobola kuzimba liyo eri oba edda? Ye lwaki yava ewaabwe wali amafumbiro amalungi n'alyoka najja? Ajja eno. Byebyo Mukama byategeka, byakola. Byotesuubira n'obirabira awo. Mukama alina engeri gyasalamu emisango gye, nagamba talina musango. Kakati ye Tewaddamu kumuwuliza. Nakirabamu effujjo nga kyo si muntu wakuwummuza. Tazikiza. Olaba nze yankubira n'atandika okuŋŋamba lwaki ebintu obimuwadde, nze nannangira ne mugamba, wabula gwe tojja kummanyirira ku ssimu yange, ojja kumpa nga nange nkuwa ebibyo. Kati munnange nenkwata obusente bwe nakwatayo ne mbumuweereza, nange ne mugamba nti oyagala kulya, anti oyagala ssente zo, sukaaliwo. Kati mutwale nti nze eyamututte omunguzizza, nembala ebintu ne mugamba ssente mmeka, nenzimuweereza. Nambalira oba yambalira emitwalo nga 80. Gyeyakubalira? Ebintu bye twaleeta. Bannange. Nange ne mugamba byansi genda olye. Lutalo yagamba mbu bakkute babongoote. Babongoote, Agende abongoote. Eh, omukyalo oyo bwe yadda eka ng'abinyumiza bba. Eh, nanyumiza omwami we. Eh, omwami n'akolako olutalo, navumye mukazi we. Wavumye mukazi we? Eh. Ii, ng'ate si gwe yamulumba. Munnange abaana kasita baba nga baboonoonye, Eh, banna. yamwonoona omwana wange. Ebyo byonna bye yali talaba. Kati yabiraba, nze mubi, nze nalumbagana mukazi we, nze owakasimu kano nakubanga akasimu tekayitamu. Kaakati nze natandika ddi ate okumuvuma, okuggyako okulaba nti omwana takyantegeera, takyalaba nsobi za mukazi we. Naavaawo nanyombesa, nanyombesa. N'abizza ku n'atya. ggwe nga gwe wali mirembe gyo ne batutuma Ne wooli batuma. nga wooli oba olidde munnyo oba Oba nvankalu oba olidde doodo Nga nze oba mmanya. butula. Eh. Kaakati ne ŋŋamba o nti ye eh, nensiriikira nembirowoozaamu, nensirika, naye ŋŋamba kati oba omukazi oyo tumukubire. Mukubire. Mukubireko anzijako Mugambe ki? akamanyiiro. Eh, mugambe. Kubanga ndaba keeyongedde kakati. Mbadde ndowooza nti bwe wayitawo akabanga babaawo byemwesonyiwa. Waliwo bye mwesonyiwa. Naye era yasigala n'olw'abaana. Naye yasigala akyataddeko akamanyiiro. Mbadde njagala nnyo ebibi bino oba obusungu oba biki tubireke mu mwaka guno. Eh, by the way, oyogedde Tuddeko mu mwaka akantu. ogujja. Nga bipya. Kati Bisigale eno. tulituuka ddi gye tulaga? Kituufu. Ffe nno tukuzeekuzeemu, naye kati nga ba abato bwe balituukira gye tuli. Wabula kati abaana tubawa kifaananyi ki? Webale nnyo. Kitegeeza ye bw'ayawula abaana, bw'ayawula bano eno ababe, kitegeeza agenda baawula ne bano abalala, abaana b'abalala. Obukuukuulu olwedde buba bumaze okujja, ate ye ensigo egendera ddala ne mu baana baba babiraba. Jjajja mubi. Jjajja mubi. Tetulina ffe jjajja. Jjajja mulogo. Totubuulira oli omulogo, oli yali atta maama waffe, yali akola bwe ebintu ng'ebyo bibeerawo mu baana, n'ofuukira ddala omubi ne bw'oba nga ofudde. Twawonye, twawonye omulogo oyo. Yali atusooseeyo, yali akusookayo maama waffe, naye olaba yasooseeyo. Kale ebintu modo ng'ebyo Bibi. Biba bibi nnyo. Kati olaba nze nti Kati olaba ode nange. amukubire tumugambeko. Yeddeko. Yeddeko tumugambe bireke. Kati oba nga okitwala nti mukadde ye alina ebibi bye yakkola, musonyiwe. Ye bw'aba akitwala nti gwe yamusobya, kati tumugambe akusonyiwe. Ansonyiwe. Eh, kati mukubire mukadde kyewandyagadde. Tumukubire. Tumugambe atusonyiwe. Atusonyiwe oba nina ekinene nnyo kyenakola, nsonyiwe. Kangezeeko mukwano, naye maama ha, tasoboka. Kangezeeko. Mwana muwala wuuyo. Omwana omuwala nanvumaavuma, nanfuula nga kinemba ngaomuntu ali atya bannange. Mbu nga yagala akuswaze nga tukwata ne ka vidiyo ensi yonna erabe. Erabe nga nvuma. Nange ŋŋambye ebirabo kambireete era nga ensi yonna eraba nga Ensi bwe eraba. yakola ki. Abula munnange, neyanziza munnange, webale kukola mazima, kubanga ye yakola yanvuma nga alabye yadda mu nsi ninga aweddeyo oba akomye, nga tamanyidde ddala nti oba nnyinza okufunayo ekirungi Eh, oba okubuwako obulungi. Kati ate be yasindika bennyini okuswaza era ffe abakomyewo. Mwe mukomyewo, neyanziza bannange. Akutte. Akutte. Hello. Hello. Jovia, gyebaleko mukwano. Kale naawe gyebala okubye kumpa balance wange, okubye oŋŋamba ki? Balance ate mbadde mmanyi nazimalayo, waŋŋamba nsasule. Nedda mukwano. Tewaŋŋamba bya 800,000 ebirabo Ebyali bya 800,000, wampaako mmeka? Towaziraba zonna? Sindika 50 n'ensindika n'oŋŋamba lwaki sitaddeeko zijjayo ku 50, ne nkugamba bwe mba nsindika 30 nja kuteerako ezijjayo, era nakusindika 32,000. Nasigala nkubanja 40,000, ate saagadde naawe onkuuleko waya. Kati mbadde nkusaba. Obadde onsaba ki? Nkambwangu kuba nze ndi busy, nnina ebyokukola. Mbadde ndi wano ne mukadde, nkomyewo ewa mukadde nazaalawo. Kati bw'oba okomyewo nze nfuniramu era binnyamba ki? Mukadde abadde alina kyaggamba, muwulirizeeko. Talina byaŋŋamba kuba okimanyi naye wasiriwalidde ddala. Mukadde mugamba akuwulira. Temulina byakukola. Mukadde yogera wamma. Wangi? Mugambe kiri ky'obadde oŋŋamba mukubire tumugambe. Owaaye nnyabo. Yogera. Oli otya? Mukadde ayagala kwetondera ye sonyiwa ye nga bw'ogamba nti yakkola ebibi bingi. Mukadde ali kukusaba omusonyiwe. Tanneetondera sikyayagala tanneetondera. Lwaki sikwetondera? Nakukola ki ennyini? Onneetondera eh, wamaze n'olaba ensobi zo. Owaayi. Ate waŋŋamba siina mpisa. Onneetonderako. Anti bimusonyiwe byonna by'ogamba bye yagamba byonna by'ogamba simanya bye yakola ki hmm. byonna by'omugamba mbu mulogo byonna hmm. asaba musonyiwa. Era mulogo size sisonyiwa balogo naawe ate okimanyi wayonoonekedde ddala naawe obwongo wasiimuuse. Eh, nasiimuuse naye mukadde abadde asaba byonna byonna mubireke. Kye nalowooza kituufu waddayo kwetega kiri kitabani kye. Kye kinkomezzaawo. Kye kikuzzizza. Mukadde abadde abaana abawala. Ojja kiwulira naawe. Mukadde akweteesaako olukwano. Bannange oyogera. Eh? Eh, anti gwe toyogera oli kasiru. Mukadde abadde akusaba nti byonna by'ogamba mubireke mu mwaka guno muyingire 2026 ne ye yalina okwetereeza kuba empisa embi kwatudde. Empisa embi kwatudde. Kyemmanyi naawe wamwegaseeko muli awo muvuga mimwa. Ate saagadde ontinkuule. Kyova ne bba wange namunyumiza luli mwanvuma. Ne munzikako ne munvuma ne nsirika. Kani baabano era bazzeemu bakuba. Omanyi omuntu bw'aba nga akusingako okwasama hmm. ng'omuleka ayasama. Ayasamira ddala. Hmm, ate Wemba njasama naawe oyasama. Ate mune tuyingirire okwasamako weeyasamire. Mwe mwefuula ab'empisa ennungi ne banzikako ne banvuma. Hmm. Ne bwe yavaawo oyo maama n'addamu n'ankubira essimu n'anvuma. Nze siri muntu. Neera munzizeemu. Kyagala kaaba amukaabye eh, mu ddakiika aba yakaabye dda hmm. Kati kwefuula mbu nno oyina nnyo amagezi mbu nno otegeera naye totegeera. Akaaba buno bw'ekirogo. Akaaba obw'ekirogo. Kati labayo nze mba mmanyi. Emirundi mugikubye naye waali. Nze mba mmanyi. Wano awulira muvume. Muvume nga liwe mwakola mwemale eggoga. Naye mukama ono talya nguzi. Aswadde. Kaakati nze ekinsesa ku bantu ng'ono eh? Hmm. Mba mmanyi bakola kasasiro waabwe nti abawa emirembe ku mitima naye omaliriza nabo tebalina mirembe kati wuuno ffe tuseeka obudde buno yakaaba. By the way twagala n'ekirala akasimu ke walangira mukadde akakunkumuka akavundu kikulume tumuleetedde smartphone. Bw'oba ogimuleetedde nkola ntya nze nagamba gwe tonsinga bwongo olaba luli nakusinga obwongo ne nteeka eki egundi mu ssimu ne njogera ng'omwana n'otabuuka. Anti oli mufere. Kati era olwedde bba wange yalowooza mmwe abanvumye ekirungi nvuddewo waali. Era yabiteekako ne mugamba hani eryo gwe owulira ddoboozi lyange. Hmm. Bambi yafuna nnyo. Bino byo sijja biteekayo weemaleyo. Nze tebinkwatako sidiiringa na basiru mwenna muli basiru oli musiru n'ekyo kisiru. Hmm. Mujja mungabatukanirako. Mu musana muno. Uli amukadde agaye tumugaba agambye mujja mungabattukirako ko mukadde mu musana muno. Naye mukadde nze nkwagala. Webale kunfunira friend wange. Webale kunfunira nazaala omulungi. Tomanyira naawe. Ate nnyinza okuvuma ne nkuwa lisiiti gwe. Eh, omanyi ebivumo bye nkuliddeko. Nkuliddeko bivumo. Oba bikuliddeko ne nkuba amabeere mu kyoto. Nyirira bivumo. Nyirira tonsinga kunyirira mukwano, ndowooza n'ekifaananyi wakissaayo wakiraba. Nabiraba ng'obitadde era bampaana buwaanyi figa. Wali olowooza bajja kunvuma. Naye waswala. Kansirike ekirungi sivuma nkula y'abantu. Ekyo kyo sisobola tojja kunzira. Olina kusirika kubanga nakakasiza dda era nakulabirawo ng'obwongo bwe bumu n'obwa mukadde. Wuuyo era oyinikizza ozzeeyo. Ate nkomyewo n'essanyu. Ate leero muŋŋende empola kuba nsobola olinnya booda ne nzijja. Obudde olina bungi n'amaanyi. Mukadde nno afunyeyo ekimuli ky'essente kikulume. Nziyina nzeebakako n'emitwe. Kikulume, kikulume. Oyo ku bunaku kwatudde. Nakugamba sooka omutunuulire nga ye walemererwa okuzimba effumbiro, alemereddwa okuteeka akasoola mu nju, ali ku kyalo ayinikiza kubuuba bikadde. Anti munnange wakwata omutabani we gwe yateekamu oba n'amulabirira eyandimuyambyeko n'omwefunza n'omulogaaloga kirogo ggwe. Era wemba namuloga naawe nsobola okukumeza omusooli mu kyenyi. Osobola okukola ki? Okumeza omusooli. Anti naawe weetenda. Nsobola okukulagako abantu ne balabira ku ggwe. Obwo obulogologo obwo n'obudagaladagala bwe mwewaga bwe babawa. Mukwano, ku luno mukadde wayagala omusiraanye, omuvumaganye, omuswaze ku TV, obudde buno aseereza. Ye oba bannange kinaalaba ki? Nsobola okukumeza omusooli mu kyenyi. Bannaye ngulinze gunaamera ddi? Mpa nnaku z'omwezi. Bw'osukka wiiki eno kiwala ggwe. Bw'ogisukka nga si yenze. Njagala nkulageko nti nno n'eddogo likola. Ebyo bigambe banno we munywa obumindi bwammwe n'obulo simanye nebuki. Naawe obunywa. Babuyita batya? Bwe mutuula eyo mu bugundi bwammwe eyo bigambe naye banno nze siri siteekezo. Byonna by'oyogedde ojja kudda onneetondere. Oli guyaaye. Okuva n'olwaleero njagala nkulageko nti nno eddogo likola kuba osussizza akamanyiiro mbadde sibaliiko wazze nannumba. Ka agambye kumeza musooli nze mumeze eki kamyu nze nja kukumeza kamyu fala. Ojja biyita ebyokusaaga. Naye ŋŋenda kukutandikako olwaleero. Naye ggwe essimu ya mukadde eri wano eshayininga ffe tuli mu serebule. Ejja ate nno ne ngimuggyako nga naawe wooli. Naye ane oguntu guno. Bana empulira onnyiiza. Nange onnyiiza. Nyo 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 nyo. Gwe muba mmanyiira nakuggyeemu ggwe ate ne nkugaana. Aa no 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 no. No gwe nakuggyeemu nnyo nakugaanye. Ojja kunneegayirira nze nkuwadde wiiki egi ojja kunneegayirira. Ojja fukamira nga ate tekikyasoboka. Ate ne we mbadde wali eri we mmanyi ŋŋenda tugenda ssengukawo. Kale tulabe gy'onanzigya. Kati ke kamanyiiro naawe k'osussizza ate kati ggwe asaana ovvuma ggwe. Ii nvuma. Ggwe asaana ovvuma. Toddamu kunseyeggukirako. Nya. Njagala nkulage nti nno siri mmere. N'okitunuulira. Ebyo by'otiisatiisa njagala nkulage. Nze nkuleseeko weeweebuule by'olirabako mu myaka. Neweebuule ki? Weeweebuule by'olirabako mu myaka mu maaso emabega nga obujulizi weebuli. Ojja nga ompa ssente zange. Nya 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 nya. Kuba otudde n'ekyo ekyo ekikazi kiri awo nakyo kyetyebese kiringa oguggo. Kale nze ayoge okumanya weefunira omukazi ye nze ayogera naawe nze gw'olina ovvuma era omaliriza omukadde omuyiira endusu omwasamira. Nze muyiira ggwe ate g'oli mumusammuliza awo. Nziraba ziyita ne mu ssimu. Kyonna yakikutte obwongo ate teyakifunidde omuvubuka. Anti ggwe amagezi go olowooza. Weetega nno weetegamu ki ekisajja eky'omutwe omukalu. Anti Amagezi go gwe gakoma awo, gwotegerera mu ebyo kwefunira musajja, kufuna kwegatta, simanya biki. Sirikako njogere. Bunira osirike. Tomanyirira ku ssimu yange. Obwongo bwe. Sebe essimu gye nkutte ya bbeeyi. Obwongo bwo bukoma awo. Kufumbirwa musajja mpeetawo ono tajjanjaba maama we tagaba tawa gwe ensi ekoma awo. Mune waliyo n'abawala abeekolera nga ne bw'aba bbaawe tannajja sikwata kuzize n'awa nnazaala n'agala nasanze akagoye akalungi nkawadde nnazaala wange maama we bale kunzaalira musajja bannange maama abazzukulu mbasindiseeyo gwe eri eyo kyemalako mirembe kwetulugunya weetulugunya wekka byonna by'okola bigenda kuddira gwe in future you have to pay. Otya oba otya era Terisobola kunzirira kyekyo kyeggambye ŋŋenda kukumeza omusooli mu kyenyi ogenda kumpulira ate saagala kwetondaako ove eyo otandike okunkubira obusimu nkutandikako leero nkuwadde wiiki egi okutuuka olw'essande ogenda bba oguyina. Kankufunire n'erinnya bulijjo nanoonya gwe ndiyita kati wuliriza ggwe Namawunyo ompulira. Luno lwa mukadde nja ddulwana ampadde wiiki ompadde wiiki Namawunyo nkugamba ompadde wiiki. Naye lwaki mmalira kuggwa obudde nina ebyokukola walinda lulwo. Ate kyendabye kitiitiizi biba bitiitiizi bino bintu bikolebwa bakawadi bakawadi baba batiitiizi mu mitima gyabwe. They can't. Anti nze seereega na biyenje nga nnina dduumu olwedde nnina dduumu oli kiyenje. Mali mayo olina n'ekivumo ky'onazzaako eky'amaanyi ebivumo bikuweddeko mbwa bikuweddeko nkuggyeko ku ssimu oba okyalinayo ebirala. Bw'oba oyagala girekeeko bw'oba oyagala giggyeeko naye bw'oba oyagala tontinkuula kuba nja kukuvuma okaabire na bwereere ggwe. Namawunyo wuliriza sijja kuyita Jovia Namawunyo Namawunyo bituvume. Ojja byejjusa ate ekikuwonyeza bba wange mu nju mwali ky'oba olaba simmuka. Simmuka kati kola byonna by'oyagala naye aveewo ŋŋenda kukubira essimu ojja kumpulira. Namawunyo nja kuba ojja kumpulira nti nno nvuma. Namawunyo nja kusanga mu black list lwe nkwetaaze nkuggyeyo. Namawunyo waliwo akatalekeka. Twagala okukugamba nti tetuli regular nze ne mukadde wamma mukadde wamugamba luli toli regular. Nange ndi mazzi mawanvu mukwano. Nange ndi mazzi mawanvu oba toli regular ndi mazzi mawanvu. Nja kibulokinga nga nkiggyeyo nkitinkuule bwe sirina byakukola nga ndi bored nkimale nkizzeeyo nkibulokinge nkiteeke ne mu black list. Ezo empisa ze mutayina ezo gye bakkuliza oba kyakulira nawa. Simanyi ekyo kintazaala kyange kiggabatuwe kiri awo era kitudde kiwuliriza. Oswadde. Awa awa. Kitudde kyetyebese kiringa ekikata kya lumonde. Anti atudde wuwe. Olabye atudde wuwo. Abadde obadde onkubiranga muŋŋamba ki kijja kyewoomereza mbu nno nkwetondera kinoonya we kiddamu okutubbira eyo chapter nagiggadde teri kuddamu kuwa yadde n'ekikumi ogenda kubonaabona lulyo ku kyalo okwo kuliko abantu abanoonya ababalimira amaanyi agalimu okyagayina genda opakase olime ofune bye weetaaga weesonyiwe bba wange. Okuva n'olwaleero ekyo nkikugamba, vva ku bba wange, wamuzaala kyaggwa. Lekera awo mmulondoola. Ndowooza ne we yakubidde essimu wawulidde kye yaggambye nti nno Jovia olumbanga waaki. Luli wanvuma ne nsirika ne mpulira obulumi ku mutima ate ekyo ne kimala ne kibiteekayo. Nkibanja olina okumpa ssente zange. Nkuwadde wiiki ggwe kye mmanyi owulira weefudde atawulira. Nkuwadde wiiki ng'onteereddeko bbalansi wange wa 400,000. Ojja kunneetondera ne bwe bunaaba ddi. Gwe okushifaza naleero. Gwe gwe ŋŋamba kati kiri nkivuddeko kuba kyo tekirina mulamwa. Kyakuza mutwe nga mmale. Kuba kiri awo kiteredde omutwe mukalu muzibu. Kati naawe okyegasseeko. Naye gwe ŋŋenda kukusomesa essomo olekerawo akamanyiiro. Eno wiiki gye nkuwadde ojja kujja ofukamira onneetondere, ŋŋenda kukugongobaza. Anti Namawunyo ŋŋenda kukulaga nti ebigambo olina bigambo naye tolina waaka. Shia. Goberewawo mbu nno gwe gw'ovuma abantu oyiseemu abantu mu maaso abazadde baffe abakadde abatuzaala mbu era ye gw'ologa era bikole era gw'ologa mbu era binkwate bikole ng'ate gwe mubi. Namawunyo gwe mubi mbu era omusajja n'agamba Jovia baakuvumye yerabira noteekako lino yandigambye Namawunyo wange baakukuvumye kyokka bannange kyekaza kyekyatutuma ne kivuma omukadde ng'omukadde asirise ng'era bw'asirise wano nga kiwoggana wuuno atudde asirise kiwoggana kirenduuka mbwera ne banvuma nenenyenyo eh, ffe no tuli eno tufunye ebirungi mukadde alina olubaati lw'essimu n'olulabako ggwe naama n'olulabako Igwe kye ŋŋenda okukukola nakigambye dda, ŋŋenda kugukumeza mu kyenyi otambule nagwo nga guleebeeta ate nga tolina gy'ogenda kunjija. Muna empoomerwa nnyo Kasooli. Nga naafa nkulage nkumalemu ako akamanyiiro, omanyi omanyiira nnyo abantu naye wagudde ku nze, nze nsobola okukkakkanya, nze nkubuulira. Nsobola okukkakkanya kati ogenda kukakasa ogenda kutandikira ku nze. Nkusiibudde vva ku ssimu yange mbwa mmwe. Biri awo byonna biteredde mbizunga ng'enswera. Anti Namawunya ogenda kukoma ku nze okutiisatiisa. Bw'oba obadde ogenda weefuniranga abantu lwa batiisatiisa ojja kukoma ku nze omusooli ngulinze mbwa ggwe. Kive ku ssimu yange nno ne mukiri okwo kirina budde bungi kati gusirise mbunguddemu nagwo gwogere tubeere ku ekyo katuddeyo mu ssanyu lyaffe tubadde tumanyi nti mukadde owulire nagitadde wano essimu bandiko banvuma nane guwaya kakati labayo era maama zeemu n'oli omuwala era amusindise bali mu kunvuma kati nkole ntya nze kati nkuviire kuba ye maama yagaana okunjagala ne wendikola ntya nenkola empisa ntya maama yagaana nakati njogedde naye bulungi alimbye ali mu kunvuma jangu owulire mbu ndi namawunyu ekivumo kyange kikutteyo kimulumye loopa mbwa loopa bw'otayogere hani na mami wo nze naawe ogenda londako ku nze naye kuba nja kukola ekintu kye mutajja kusobola. Kyokka naawe nkugamba oli wano ozimbya mutwe nga mmale. Gwe kirina obudde bungi ndowooza. Nkugamba ky'ogamba towulira. Oli awo oba obedde omutwe nakyo gukiringa olubengo. Kati kunze ne maama wo ogenda londako piriyodi kiwedde. Kanoonye pulaani B. Kisalawo kuswalira ku ssimu tekigijjaako naffe obudde tubuyina. Gy'oloopye bikoze bitya? Mbadde mmanyi bagenda kuyisa empi mu ssimu batukube. Ye oloopera ki ng'olina emisooli gy'otutegekedde? Coward! Omutiitiizi! Omuwulira ali mu kunvuma buli lunaku era Mukama annyambye n'obaawo leero ne bakuba essimu. Buli lunaku bankubira essimu ne banvuma ne bantiisatiisa ne ŋŋuma ne nsirika. Naye taata Ligani w'otaaveeyo kwogera ku bintu bino ŋŋenda ttambula nkuviire. Osirise onyeenya mutwe. Yakoowa. Omuntu akoowa. Ndowooza omuwulira era wandiko wanvuma. Gwe weesasulira jja ewa maama yakuliko ggwe ggwe wakeera onsasule nzije ewa maama. Kino tukyesobolera mukadde naawe toddamu kutya shia. Tukwesobolera eh. Ani hani banvuma. Olwaleero tukiwangudde kankijjeko tekirina makulu bikuwedde nako tulinze musooli hani mugambe ku musooli gwomeza abantu mu byenyi ate ne bino obwedda ndikoodinga ne kano akatalekeka obwedda nkulikoodinga byonna oba mbikoodinze nze sirina kyentya mu nsi muno nkubuulira sirina kyentya nange kino kimanye sirina kyentya ekirungi oli waali nvuddewo nsobola okukusabattula era gwe obudde mbulina ndi mukyala mutegeke nakikugamba buli kimu nkiyina kyensobola okukola ngenda kuteekamu just 50,000 ng'ojja kwejjanjabisa ezisukka ne mu kakadde nkulage nti nno siweramu toddamu kummanyiira okitegeera ebyo byonna ojja kunneetondera bisobola okudda ku ggwe. Eh, ffe wano kati kuyita namawunyo mpaka bw'olyetereeza n'okolagana ne nazaala wo n'ogatta famire. Sisobola kukolagana nze nkolagana n'abasiru naawe nze ndi mugezi gwe alina okukolagana ne musiru munno. Kyonna kiri awo kitereezezza ettwe liringa ery'ekkonkome. Era nditereezezza baalisibye n'akatuttwa ne kanyuma naye maama. Naye nga kati obudde bwo buweddeko tukukooye tulabye tolina waaka tolina kyozza. Nange nabakooye dda. Ekirungi ekikuyambye bba wange yakulemezza okukulaga ki kyendi. Mbadde ŋŋenda kukuvuma nkuwe ne lisiiti. Onneegayirire n'okunneegayirira nkole essomero erisomesa. Naye akuwonyezza ky'ova olaba njogera mpolampola. Ggwe tonsinga bwongo luli kye nakulagako kyamala ne nkyusa essimu ne njogera ng'omwana n'osigala ng'olaga mbu ggwe awangudde. Tosobola kunsobola. Kati linda kye nkusuubizza. Va ku ssimu yange kuba ggwe tomanyi iPhone oli mu kwogerera ku iPhone mukwano. Kiyinza n'obba kirina Tecno. Ye omugulidde essimu ki eyo kw'ondeekaanira? Nsobola n'oginona ne nkulaga nti nno nnina amaanyi. Guve ku ssimu yange tegulina bya kukola baayi lombolkerera muli zungira muli genda. Naawe ozunga ate si ggwe azunze. Kasita era tukulumizza wooli obulumi mbuwulira ofa. Nze sinnalumwako yadde n'akagwa agenda olumwa onnoonye. Nya naye ekikulu teekako bbaalansi wange 400,000. Nyo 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 nyo. Eh, mukadde nkusaba ebyo tebiddamu kukulumya mutima. Ofune wobiwummuliza nga bw'okeera nga wafuna ekizibu mu bulamu. Nga bwe bagamba nti buli omu alinayo ekizibu kye mu bulamu naawe nno ekyo kye kikyo. Era nze nange nkimanyi era nkiraba. Lwakuba nti biruma omwana obeera omisinga omwana wo obeera oyagala enkolagana ng'omuntu yenna oba oyagala omwana wo abazzukulu happy family family ensanyufu kati singa muli wano mwetalira wano olunaku olukulu bali bazze n'oli n'aleeta abaana mugenda kufumba naye munnange ye ayagala abo obulamu. Waliyo omuntu mu nsi nze ndabira kati ku mulembe gwa kati wano ku social media wabaayo omuntu omanyi mukadde kati nga bw'ofuna essimu eno bw'oti noweekuba akafaananyi ko bwe bati ng'oli musanyufu just oli n'anyiga bunyiizi lwaki ggwe osanyuse lwaki osese lwaki olidde lwaki oyambadde lwaki osimayirinze ekyo kyokka omuntu n'akuvuma najja nateekako komenti nga va kuno mpaka eri n'akuvuma nogaa naye kati onanvumira ki tetwesangangako sisalangako mu kkubo lye sitwalangako kikye naye ogenda n'obijjukira noga o ntegeera nsomanya ekimunyiiza kati oyo mukamwana wo aba mukamwana ne bw'onaakola ki mu budde buno mukadde kyendabye ne bw'oweesiriwaza n'owekkakkanya ne bw'okola ki ye muntu ali awo mu bulamu bwe tayagala mirembe tayagala oba bamuzaalira mu ntalo oba aliko ekimulondoola Oba aliko ekimugamba nti tojja ttereera wantu, olina okwenjeera, nga kimupika ne waba alina waateredde mu bufumbo, alina kiri ekimugamba olina kwenjeera. Kati yonoona wano wooli, waliyo abantu abamu ng'alina kwonoona waali, nga buli watuuka alina kwonoona. Wali omuntu gwolaba nga muntu mukulu takyakyusika, tomukyuse, tawuliriza. Ekisooka alina amaalo mangi, ndowooza byalaba byali ebirungi, byayambala ne byalaba yakabiraba. Kati eri muntu aba yalabako nga byayogera akafumbiro biki biki, naavuma ebyo, alabika oba obulamu bwe bwali butya, oba obubi bwe butya, sisobola kukitegeera. Naye ffe nga ffe tetumanyi nnyo byammwe bisukkaawo, naye njogera okusinziira byendabyeko we yabinyingirizaamu, mbiyingiramu kuba yabinyingizaamu, ye yanneereetera. Gwe mukadde mukazi wattu wandinsanzeewo okumpita, ye yandeeta mu bulamu bwo. Kati nze ayagala nfuuke kizibu, akedda ndeese mu bulamu bwo, nze nfuuke kizibu gy'oli, ekitagenda kukola kikusoboka. Nze biri entalo zammwe mwe mumanyi, naye tajja, tekijja kusoboka. Kati mugadde ebigambo ebisiibula tukuleke, tujja kuddamu ate Mukama nga bw'aliba ayagadde. Tasuubira nti ate osobola okuddako eno, naye kirungi kuba naawe wagenda luli onyiize, nga nvumye vumye ebitanyuma abakulu, nga tasuubira nti ate oyinza okudda nondetera kisobola okunsanyusa. Naye nsanyuse nnyo maama. Kuba takwagaliza. Ebale nnyo, bali eddala. Naye oyo Nakidangadya waffe twamanyiira. Aha, tumwongedde erinnya ddala. Famire. Nakidangadya. Nakidangadya. Eh, Nakidangadya twamanyiira mu famire yaffe. Nakidangadya, Nakigandadya. Nakidangadya. Eh, twamumanyira. Simanyi kyekitegeeza. Nakidangadya, omanyi tekyogerekka ng'okyanguya. Nfunye ekirala. Twamumanyira mu famire, buli omu amumanyi. Ate bonna bamukyawa olw'embeera ze, kuba kati ensigo gyasize n'abaana bonna yengenda okubameramu. Kakati ekintu ng'ekyo, kati katumulekereyo mu mbeera ze. Soke tumuwa obudde. Ng'abaamukuza ndowooza be batebaamukuza, abazadde tebamutuuza, ate ndowooza teyafuna na kubasenga be kumutendeka. Kati omuntu w'ekikanga ekyo tulina kumulekerayo. Soke tumwesonyiwe kuba ajja kumalako emirembe. Nze kyensaba kyokka, kuba nze mbadde nzikakkanye ne ŋŋamba, "Ah, tubyesonyiwe ng'omuzadde, omuzadde tanyiiga, kamwesonyiwe, anti bonna baana, tuyingire omwaka omujja nga biri tubirese emabega." Naye bw'aba nga wasazeewo bwati nga byakyayaliko, eh, Ate ye nze sijja mumulekera. Omanyi wabaawo omuntu mbu weesiriwaze, simanya mbu weefuula omusiru, mbu ye avume, ayogere, Nga alangire, ggwe osirise. Atiisetiise. Alyoka addeyo agambe nakivumye. Yasanyuke ye ali emmere kke. Kati naye tejja mmukkanga, naye simubadde bulungi. Kale. Eh, mbu era hani baba bano banvuma. Eh, agambye nange ne luli ndiwulidde. Eh, mbu ne luli be banvuma. Ii, Neŋŋamba hani gwanyumya gwawaana. Eh. Era nze omubi omulogo nze nazaala. Gwe yazaala hani, hani omuzaalira hani, hani gwe mubisi gw'enjoki. Anti anti nkitegeera. Eh, naye eh. kati ye kati omulogo kasita ye yazaala hani, kasita eri gyali hani. Mu hani mu bunaku, mu biki, oba najjangamu akagoye ka ne mubikka, naakula. Kati yoyo gwawaana hani we sweet we biki biki ebyo bityo. Eh, Eh, naye nga tajjukira hani yava muki. Ate nze tebinnuma nnyo kati, naye mbadde nyagadde twezze bujja ebyo tubinenye, kuba ebyo tuyisemu bingi. Eh, naye ye kati sooka tumuwa obudde. Eh, katumuwa obudde. Bw'anaaba aba nga kirungi, eh, bw'anaaba nga kibi, ajja kuzza emabega. Amiina. Weebale mukadde, Mukama akublessinge bambi. Amiina bannange, mwebale akunkuumire, nnyo. Obeere Mwebale bulungi. ddala, bannange muba muzeeyo Tukwagala kutubuulira. nnyo. Kale maama. Eh, manya tukwagala. Maama. Era Mukama ebyo byakola, bosindise balwane olutalo, Amiina. ate ne baagala omuntu. Amiina. Ebyo Katonda yabikola, Kale, tofaayo. Nja kuba mugumu. Eh. Kasita mmwe tuli bumu, nja kumbeererawo, sijja kutya wali Mukama. Amiina. Eh, Bannange. tetwagala obe musanyufu. Amiina. Mukama akutukuumire. Amiina. Yes. Kale, eyanziza byonna. Yingira mood ya Christmas, nenaatera. Hey. Ebisigadde gwe kolako byokoze, ebisigadde obiroopa eri Katonda. Era yasinga Obyesonyiwa. okumanya. Katonda yasinga okumanya. Bannaye, mwebale kujja, mwebale byonna, mwebale kwetikka. Kati ekisinga n'omuluma, aba ayagala akunyigiriza eyo mwekka, mwe nga mmwe. Ne bwakuba ku ssimu, nabuuzabuuzako bakuba neighbour eyo. Kiri kitya eyo? Hey, Mukadde yali naye bane nga alina entala, akubira n'ab'okukyalo. Eh, tebamanyi, ababuuzabuuza bamugamba ali eyo ali bubi nnyo, ne kaali atakalina. Oli bamuyita Nantalo, era kinyuma babuuza ne bamugamba batyo, kuba muna eri essanyu lye. Era liba lyessanyu. Eh, nti munnange ali eri musiiwuufu, talina kyalya. Talina kyalya. Kyebaba bamugamba nga ye anyumirwa obulamu. Kuba okubaako obubi kumuwa essanyu, kati bamuwenga ekyo. Kituufu. Naye nga Kale. mwebale kubaako bambi, katubasiibule. Tukyalidde ku mukadde era nga eyayimiridde n'atusupportinga ku cause eno. Thank you so much, weebale nnyo mukadde. Essimu agisanyukidde era egenda muyamba. Weebale nnyo mukwano, weebalire ddala. Mbajjukiza nti ku Hypex Studios bali located at Najjanankumbi near Cobins Motel ku Busabala Road. Bali ku 0754 19 24 34, bano basanga ku 0789 34 38 02. Tugende batukuba ebifaananyi eby'omulembe, photoshoots ku mikolo gyonna gyonna. Nsigadde nze Nakawombe Shifa Hope. Onsanga ku 0782 10 15 69, 0702 56 21 57. Enamba ze zimu era kwoyitira oba weetaaze services from Hosh Fashions. Abaagala gomesi, gawuni, byonna byonna ku Hosh Fashions, oba abaagala okulanga naffe mu programu zaffe, yitira ku namba ezo. Kansiibule mukadde, Mukama akunkuumire. Amiina maama. Ye nnyabo. Webale kujja. Kale Webale munnange. kwetikka bannange. Obadde wano ng'owaata ng'oli kaleediyo? Mpaata, ndi ku kaleediyo kange n'akasimu kange kano. N'akasimu. Ani n'akaleediyo n'akasimu kano ngendi nabyo wano bimbeesabeesaawo oko, kale nempumulizaawo obulamu bwange. Nekyakena amatooke gabasumbuwa. Amatooke? Ndaba muwogo ne luli nasanga katogo ka Kakati muwogo. Kale muwogo oyo abaana bamuleeta juzi, bamuwaata ne basigalayo, kati emirimu egibadde mu nju. Neŋŋamba banne, muwogo mwamulese mugenda kumwonoona. Kati tubadde tutandika okuyiiyayiiya, omanyi engeri gye tutabaddewo bulungi. Kale bambi abatulaba, mweraba bekiyisizza obubi nga ntabukidde Jovia Namawunyo, neriri eddala linnemye. Nakiganjaga, Nakidangali. Nakidangali. Munansonyiwa, ne bagamba musho eno leero nja banyiiza, nsanyuse bensanyusiza, benyiiziza mbanyiize. Bwe munaaba muntenda empisa embi, it is okay, nange omutima gwange guwulira bulungi. Kati nange ndi muntu nsobya, leero munzikirize ensobi ennyonooneko, nange siri perfect. Bye bye mukadde wamma, bye, high five, ah. Obadde oli mu kulaba weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ne Naabagereka w'omukwano Hope Shifa Nakawombe. Tusisinkane nate.